Kamala bina wa Buganda Charles Peter Mayiga mukutikula olwalo Masomero akubiriza abazadde okusomesanga abaana baabwe obutasosola abawala n'ab'obulenzi newankubadde abo abalina obulemu ku mibiri gyabwe. Mbeera eri bazadde nga tubakubiriza okusomesa abaana awatali kusosola abawala n'abalenzi oba awatali kusosola abaliko obulemu. Biza abazadde obutafumbiza baana okuwoza nti nno bagenda kundeetera nte n'ebyobugagga ebirala ebibeera mu kuwasa. Katikkiro akubiriza abayizi okunywereranga ku misomo obuwangwa wamu n'ennono omulina okumanya ebika byabwe n'ebirala. Tubakubiriza tugambe ku nsonga nga zino mu abayizi okunywerera ku misomo gyammwe ekyokubiri okunyweza obuwangwa n'ennono kati bana abaana abato bwe bajja wano webaka ebintu bibasaana okutegeera tugambe ebika babitegeera okuva obuto. Kituyamba okuzimba eggye erinaalwanira n'okutaasa nnamunswa. Omubugaano asinzidde n'alaga obukulu bw'oluwalo mu Buganda omuli okumanyisa abantu engeri y'okutaba Oluganda okufuna obubaka obw'enjawulo nga buyita mu bantu ab'enjawulo nga bw'alambika. Abantu bwe bajja mu luwalo obubaka bwe tubawa oluusi buba bukwata ku nsonga z'obulamu. Tubabuulira nti atali mulamu tasobola kukola, atakola tasobola kuzza Buganda ku ntiko. Asabye Obuganda okukola obutaweera nga balima emmwanyi n'ebitooke awamu n'okulunda. Lima ebitooke abantu bafune emmere okulunda. Abantu bwe banaayiga okukola ekitiibwa kya Buganda kijja kuddawo. Oba abatujooga batujooga lwa butaba na byakulya, lwa butaba na ssente mu nsawo zaffe. Katikkiro ategeezezza nga bwe beetaaga ensimbi okusobola okunyikiza emirimu gya Kabaka omuli emmwanyi terimba wamu n'okukuuma ekitiibwa ky'embuga. Twetaaga ensimbi tusobole okunyikiza emirimu Kabaka gye yatutuma. Tugambe nga mmwanyi terimba, teekateekeza ebyobulamu, bwe muwulira ensiisira tugenze kukuŋŋaanya musaayi, byetaaga ssente. Okunyweza ensawo ya Kabaka ey'ebyenjigiriza kyetaaga ssente era omwaka oguwe. Minisita wa Kabaka wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye abantu okwetegekera obulungi ensi nga bamanya obuwangwa bwabwe. Noolwekyo mbasaba mwetegekere bulungi obuvunaanyizibwa obwo bw'okutwala mu maaso ensi yammwe Buganda, okutwala mu maaso eggwanga Uganda, okulya ensi era ebyondoza mujja bituukako kusookera ddala nga munyiikirira emisomo gyammwe. Kyokubiri nga mwettanira okumanya obuwangwa bwammwe n'ennono zammwe, okufaayo okuba n'empisa ez'omu bantu n'obuntu bulamu ate n'okwettanira okuyiga. Wano w'asinzidde n'alaga omuwendo gw'ensimbi ogukuŋŋaanyizibwa mu luwalo luno era ng'essomero lya Musa High School liriridde mu ganne wa Gwakendo ne ligobererwa erya Homes Darling Schools. Olwaleero oluwalo lutambudde luti nga bwe nnyanjudde, Musa High School obukadde 6,965, Homes Darling Schools obukadde 3, Namirembe akadde kamu 6,000, omugatte obukadde 2,222,145. Jessica Nakavuma, Karo Nakibuule, Delta TV, Amasukuru.